Baba, engeri getuli nti tuli mu holiday, nkuleteire isomero. Tyenda otange tanga abaana baize mu kuwummula. Kyusa bwa mwana, muleete ku Buligo Boarding and Day Primary School. Oli kitegeera, tuli mu Iganga Municipality, Buligo Village, Kisimira Road. Oli kukitegeera? Kale tyenda webuzebuze, tyenda wegemye weno. Buligo Boarding nesomero lyonka lyolina okutrustinga okuleetaku omwana wo asome nasala, abangulwe, abangulwe primary. Oli kitegeera? Kale gano Buligo Boarding ni answer. Awo nga ningiire ndikukoona ku bwana bwaife okusamba omupiira holiday, era obwana bwidaawo bwasambasambaku omupiira obweisomero eryo, bubola bwaife. Eyo ni Buligo Boarding. Bona zaabu, bona amakula. Wano ndikutambula bwenambuula, bwenambuula eisomero, bwenambula, bwembalambuuza awo bwenkoona. Aho oyo ni coach. Oli kitegeera? Bwenkoona ku bwana, bwenkoona ku bwana bwaife obwa Buligo Boarding. Answer, engeri tuli mu holiday, Buligo Boarding. Eyo ni bus yaife, school bus esomba obwana bwaife okubuleeta, okubutoleka, okubuleeta ku isomero, okubutola ku isomero, okubuleeta eka. Nesomero tini bino ebibaatisa mbukolodi leero owatakisa atuvuga tabairewo, titusobole be lino bulina baasi yaayo. Ebyo nebyensuubo by'abaana. Amasomero gano kyengeideku nti abaana leero benda ino okwesuubawo okuzaanira. Buligo Boarding ni answer. Awo nga zena ndi kuzaanira ku nfuuse mwana bana wo batudi Buligo Boarding. Otuuka nga municipality oti pa enamba nja kuditaawo nedaawo ku screen, okuba bukube bwesimu, wakubira director, wakubira bursar, wakubira HM. Ebyensuubo biriwo. Oli kitegeera? Ebyensoma bana nkobe kindeke ki. Awo maze najja mu kirasi straight eri abaana baife abakubamu oidi. Engeri eri holiday, eri abayo abaana baida balivisinga. Tuli mu holiday, oli kitegeera? Ayira baida balivisinga, mundi kubamu ku baana baife aba P7. Awo nga ndi kubwekula kitabo, ge mbabuuza obubuuzo ku kirala ku kirala, ge mbasoya obubuuzo, ge mbasoya obubuuzo. Eri nze nasomaku Buligo Boarding. Ayi bali otise eno eri otise secondary room, okugibona ebikyati ebigirimu eri otise bwa secondary. Awo ndi kukulaga obwana bwa baby gye busomera, bwana bwa kodi lower, middle, eyo gye busomera eyo. Oli kubona era bwenda ebizimbe ebiriku obudolidoli obwo. Buligo Boarding ni answer. Omwana kuli ku kakompawundi akalungi, omwana ow'okuzaanira. Awo ndi kutambula, ndi kutambula mpola mpola. Nakyo ndi kujja okubalaga side eyo eryo eifumbiro. Eryo eifumbiro lya Buligo Boarding Primary School. So bana, tyenda wegemye Buligo Boarding. Mbukodi omwana okulya tuwanwera mata, mutyere, ebidandali nakawunga. Engeri gekiri nti nenankani yeisomero era byona tubipracticinga, but tukulembeza ino balanced diet. Awo n'abaana baife ge basula nkani ge bagona, ebisulo biri clean, ezira kwegemya. Ekyamaadi aa donderekita yakoba ati aja tibakubatereka, tubasimire bwa bowa. Era bapracticinga ni National Water and Sewerage Corporation, ago ga National Water gona galiwo. So tyenda bana twegemye, tujje bujje tutwala abaana baife ku Buligo Boarding. Security camera da 360, buli mu ango kamera dirimu 360, egema buli gamwe, egema isomero lyona lyona. Dodi kamera digema isomero lyona lyona. Kati wojja kubujjaawo wetantala embwa eyo, bajja kukugema. Oli kitegeera? Buligo Day and Boarding ni answer, ni answer. Wolina okutwala omwana wa Iganga Municipality, Kisimira Road, ni answer. Twala abaana basome ku Buligo Boarding. Tenda wegemye, olibona akasomero ka compound kaife, aka compound kaife nako Buligo Day and Boarding. Baba kyabazinga funvuga.